It is the final channel B in the no. Ngolunaku olwalero katutandikire kulumbuye. Onaku olwalero katutandikire kulumbuye. Nyongero kujukiza nta mawe gano kutusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluwo kube bifananyi wano mu ggwanga Uganda. Enamba yabwe ogiraba ku flyer eyita wansi Dreamline Pictures omukulu Franka Mukoneko woboli na omukolo gwonna obe bifananyi byonna byoyagala. Lumbuye kikakasiddwa akyali Taki. Akyali Taki. Embassy ya Taki mu Uganda bwe kikakasa ne government ya Uganda bwe kikakasa. Mujukira ku mulundi guli nga honorable Nkunyingi Muwada yali abuuza minister Jeje Odongo n'okero lyemu mutubulire ebikwatagana ku Lumbuye. Minister olwaleero bazeemu muzi answered zaabwe responses zaabwe ne bagamba Lumbuye ali Taki. Naye tali mukomera. Lumbuye aliku immigration. Oluvannyuma lwa minister okakasa nti no tebalina Lumbuye. Ne bagamba ali Taki bakwatagana ne Interpol. Omukulu honorable Nkunyingi Muwada n'agenda ku embassy ya Taki mu Uganda ne mukakasa nti kituufu Lumbuye aliku immigration. Olw'ensonga za immigration documents ze. Passport ye. Oba visa oba biki mwabatambula mu nnyonyi musobola okunnyonnyola empapula ezo ezimukkiriza okubeera mu nsi oba visa oba biki byonna be baze batugamba naye nga kati at least tukakasiza nti omukulu Lumbuye ali Taki. Agamba Lumbuye ajja ssaawa mukaaga ne tulinda Lumbuye ne tutamulaba ne batugamba Lumbuye yatuuka dda ali ggulu kaloma tendo ne tugamba okke. Nitusoka tuwela bila kulumbuye na ye Nkunyingi alemeddeko paka ibazude chitufu nti Lumbuye alitaki. Chitegeza wabaku immigration batesa kongerichi wa mudipoti ngamu na yejukira waduwa wabagamba Lumbuye aliasa baka ito baka pasi chaka UN. Nga yeta agasa ilamu chitegeza solo kujibwe Taki na atu waduwa mwuse ndalayo na eche bataya gara kwe kumuze Uganda orenso ngaze. Zebio bufuzi ze yalimu wano nga atene wano government ye mwetaga amateeka mwaga ulida lozo na kuruwale uchibade chirunji mwena mwena ababu uza where is teacher teacher alitaki mwongero kumusa bida mwongeri ye mwobe ndala mkulaba angebi ntupye bigwa bulunji kasatu wabulide jari banai lumbu ye mwubuziza maule ganupu amalala. Honorable James Mubiru, oyo n'olodi kansala mulonde naye tanalayira. Uzakati bagenda miezi emeka mukaaga etaano nga tanalayira. Banne batandika dokola. Onaku olwaleero naye afunye ku ssanyu ateereddwa ku court bail. Court bail. Bera court bail opo. Kale ateereddwa court. Era n'agamba bwe yakoma wagenda okutandikira okulwanirira eddembe ly'abalonzi be n'abantu abana Uganda ne struggle yonna. Kulu James Mubiru amaze ekitalya ebbanga ddene babadde bamubanja awo abantu be ne batuuka n'okulowooza nti nno omusajja ono ayinza obutalayira kuba waliwo etteeka kisenga omuntu abulankana oba abula mu nteeso bataano oba simanyi wezityo nga bayinza okugamba ayinza okuddamu okulonda e Lubaga n'abanga ekifo kimuyise mu ngala awo. Waliwo n'omusajja omulala nga muyita Serunkuuma John Bosco oyo naye yalondebwa oyo Nansana naye naye akyali mu kkomera tanalayira naye ng'obuwanguzi baabufuna bano bali mu kkomera. James Mubiru kulikayo okuva ekitalya baba sangu gy'ebyofuzi gino yandibadde giwedde by this time emisango gy'ebyobufuzi yandibadde giwedde ne tumanya nti nno ekyo nakyo kiwedde. Olunaku olwajjo nina ekifaananyi kinakuteereddeyo. Kifaananyi kyabadde kya Kabaka niŋŋamba Kabaka awonye. Kifaananyi ekyo simanya ani akitaddeyo kubanga kiri very personal naye obaka bwe nfunye nga baŋŋamba Kabaka bano bantu bonna baali nabo abali mu kifaananyi bafu baafa dda kati ne weewuunya eyasheyalinze ekifaananyi ekyo ku social media okukiza kitrending yabadde agenderera ki. Abaami bano bombi abali ku mabbali ga Kabaka bafu. Ninaye najja amawulire. Manyi ku final channel kuno oyigirako. Era nga nange wemba amawulire.
ndi musanyufu nti enamba y'esimu yoje nateeka ko eya WhatsApp eyo abantu bayitako ne bakuwabula gamba nero wano wakoze wotu wano kyekyo social media kyerina okukola bampa budde ne bampa n'obutambi obumu Prince Kimbugwe nga nnyonnyola ebintu bino era abantu bangi bagendedde ku mawulire ago nga bagamba bannaye Kabaka ateredde e Germany tugenda okuzuula ng'ekifaananyi munnaye kyakubwa wano kikadde abamimi bano bombi bagenzi Kabaka yali wakati niŋŋamba okay weba diversion simanyi yaki era ne baŋŋamba babakozesezza okukola diversion mwalidde mwakoze ekinedda ekituufu kiri nti ffe ng'Abaganda ekyo kinnyumira nnyo okwogera kuba ndi Muganda ffe ng'Abaganda ddala nze ka neeyogereko nze ng'Omuganda omutima guba gunkubira Kabaka ebbanga lyonna ate njagala mawulire malungi olaba wali Kabaka yebagamba alaje biki temwabirako bino ebifaananyi nga Kabaka alabika mu mbeera etasanyusa ku The Final Channel. So nafunye ekifaananyi kino nafunye essanyu olw'ensonga omukulu ono omugenzi kati omweru olaba ng'aline Kabaka akufaananiramu omukulu eyamureceiving e Germany anabanengeri ekifaananyi kyekyeseemu. So bwe twalabye ekifaananyi ekyo nga kizze ku mitimbagano kitrendinga tumanya nti Kabaka wewaawo yateredde abalala ge nfunye nti Kabaka yaterera n'ava ne Germany nago ndi awo osobola okumbulira oba olina ky'omanyi naye nga nze tebwabaddewo ttima lyonna oba kakodyo konna kakola diversion nedda nabadde nkuwa mawulire ge nalowoozezza nti gasanyu so gwe wenna eyakoseddwa ekifaananyi ekyo webe yalowoozezza nti diversion tusaba kisonyiwo naye nga mu mutima omulungi twabadde tusanyukidde Kabaka okubeera ng'embeera eteredde kuba ze saala zaffe wano ku The Final Channel. So abataddeko awo komenti diversion babakozesa nedda ekifaananyi eyakitaddeyo yayinza okuba nga yeyatukubye diversion nga ge mawulire ge yayagadde gatambule. Anyway, nyongera okukujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okukuba ebifaananyi wamu neke Garden Grove College esomero ery'omulembe wadde ebyensoma kati biyimiriddemu we binaddamu owa S1 ne S5 balowoozeeko nnyo abakulu abo ab'ebuddo ogendeyo olabe ng'otetenkanya future yo mu byensoma. Emisango gy'ebyokulonda gigenda maaso buli we njogera ku byensoma ne ŋŋamba bannaaye kale abo bakujjayo nti tewasoma ng'otuuse kafa akasava wookitegeera so temuzanyira mu byakusoma mugende eyo mulabenga musoma. It is The Final Channel binde no I'm out. Otoba nyona yoja kuchikuba oja kuchikola kakasaba jakwe unya nandi chibachiroto chemba kugamba nti chula wange chiloto can come to reality cause tole melako you were granted the victory. Chola wange chiloto can come to reality. Castola nella call, you were granted the victory. Nakera kumachane dandi kakapira nakachanga nyera mugolo ne basoma nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelson Onyango ono mwana yali mugeto nakubaka goma paka weka kwatayo omubanda kati ali mu parliament atesa mbuza nyoyo Obichagulanyi ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira peza idawo ye ya Rwanda wo South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda kadala wano muchibuga kesisi eba ilibya na yero echiriba ya kwasebi ne supermarket olizikola chola wange chinoto can come to reality omwonge zita kusunza kayanzi ko Chola wange chiloto can come to reality. Bajana kuito mularu. Castola melako. Naele melako. Granted the victory. Oja wangula. Gomana somango tambuze vigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungudo kwe natambulira mpita konevu. Gasasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda te mwali mu midali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kubelireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu.
kuwangula Ida mindada oyo ya chikuba Waliwe vya musoba kebi muya vikola Enyonji ya zivusa satellite ya zimba Business ya ziliza banansi katifetu kola Dokita mafirukuia oyo ye hero Yaranji sebola te ya tiri ya bandube Wachi diyo kufira kudyute Osadja wakadonda teye kalakasa Kanaka imba kako single mother toba na habana Bajaja mwe vale kulera wazukuru Abasomesa mwe vale kusomesa kwanga Abafuza abateri andama nebateseza abantu bye babatuma Banadini abatu liowe mioyo Memutu yambo tukilize biroto bino Anti Chula wange chimoto can come to reality Olimu wanguzi Kastome melako You were granted the victory Chisoboka Chula wange chimoto can come to reality Oluna kurumoja chikuwa Kastome melako You were granted the victory Anti Muganda wange vamu sibaka papula Olumu kafunana yoku singa kakuba Koze samanyi vamu vya chansi Sende bakola nkole life kuyiriba Nzenda vide naku mwapu kamingi Olinyaku stage na yete basasula Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day Njakungula Kanaka imba kakogwa toba ne dunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Luliboro no signinga cheke Mama yanjigirizo kola Jeja yambo mkumingiriza no wekanya Bwendi kata kata mwapreside ngonde Lakati nemete kumaiki nsomesa nkutabira Chula wange chimoto can come to reality Matu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba temulisende Nsewe kule mye Chula wange chimoto Katibanga can come to reality Emono katufuga Kastole melako Matu itaku mikolo jawe You granted the victory Wamala netuchikuba